Ono ye president asooka. Tulina ono mwami Sebandeko w'omuluka. Ali ku muluka. Onosonyi obadde emabega wa Namawulire. Ono ye Gondi wabalema ku muluka. Zanfaniriza nnyo. Anti abaana nange ate onkubidde nenkubira abaana ate nga tubaleeteddeyo okumere. Tewali buzibu tuuka. President w'eggwanga Peterson ayesimbye ono ze president asooka mu gaavu okwesimbamu okubye nnyo era nti afaana mu Katanga n'omu Uganda yasooka n'omunsi yonna noze yasoose. Era tumuwulirangako president omwavu omwavu tafa yekyalwanirira. Peterson mbadde nsaba ayimirirako abantu bakulabe. Y'omuntu ayesinga ayambalako kisine kimu kibangawo munsi kakati mbadde nsaba president jangu wano eyaniriza abantu. Aha! Omuntu wa wansi juu! Omuntu wa wansi juu! Bwe ngamba omuntu nga mugamba owa wansi. Bwe ngamba owa wansi nga mugamba omuntu. Omuntu! Omuntu! Owa wansi! Owa wansi! Ara! Ta! Ko! I'm happy for looking for you, my guests, and my people who are exactly the family. Omuntu wa wansi ye muntu asinga amaanyi mu nsi yonna. Omuntu wa wansi singa taliiwo, singa abantu bawaggulu tebaliiwo. Lwaki tugamba nti omuntu wa wansi asinga amaanyi? Kubanga ffe tukolera abo abantu bawaggulu. Si ffe bapakasi baabwe, si ffe balimi baabwe, si ffe bakyalo baabwe. Kati akaseera katuuse naffe abantu bawasanko kino abakati bajje batukolere. Si weewaawo! Kakati erinnya bampita omugenzi boogere Peterson. Omugenzi boogere Peterson era Ssaabasajja Kabaka yasiima n'ampa obukulu bw'ekika. Nzaakulira ekika ky'Abagero kibadde tekiriiwo mu Bwakabaka bwa Buganda. Naye Ssaabasajja yagambye omugenzi katukimuwe akitambuza. Era Kabaka n'antwasa obuyinza obulabirira buli mufu yenna ali mu Uganda. Omuntu wa wansi juu! Omuntu wa wansi juu! Kati waliwo ensonga endala eyasinze okunkwatako ey'Abaganda baffe Bakadaama. I have no Kadamas is out nga babonaabona. Naye tetusobola kusasula bawalabu abo mu lutalo. Kati abawalabu twabalimbye ne tubagamba mukye mu Uganda. Uganda is the part of Africa. Si bwe kiri? Uganda, she is a beautiful country. Uganda, she is a beautiful land of the world. Si bwe kiri? Bakabasanyu byako. Uganda, she is my motherland. Kati tugenda situla abawalabu tubaleete wano. Naffe Abannayuganda tuve wano tuge Buwalabu. Naffe tutunde Bakadaama nga tutunde Bawalabu tubakozese. Era basoma ne bannabo mulaba ebipande bye biriko legiiti. Mulaba legiiti. Twagikwasizza omulimu ogw'okuwandiika abantu be tugenda okukozesa ebuwalabu eri kuwandiika Bawalabu.
ng'ennaku z'omwezi 25 ogwokuna tunaba tuli buwalabu omwaka ogujja kati ekijja negendo tuleeteranga abakozi tuleetera abawalabu naffe tubakozese mukategedde akantu ako kati njagala namwe mubakozese mwemale ekkoga siba kiri omuntu wa wansi jju omuntu owamukutteko kati njagala kulaba nti oba omuntu wa wansi tulina wanulaku buli omu aweeko munna akafuba jasikukuya waniba emutekamu kisi basebo ne bannabo tuwulizigane kaka tulina ensonga ezituleese wano ensonga esookera ddala yange yakubeebaza mu nsi muno nga tonakola kintu kyonna sookera ewammwe eka. When you are not going anywhere, first go home.